alabi kano ya ze kangenda mukuri tusa nisokula la mwami nako kusa aga mchala kaso kengende kulete ya wobo otula kwebale mchala Satana mami, sawa mchana, weba le mpuma waka. Kale na weba le mzima mami. Bade ndi wanonga nebuza, neunya. Omuta agenda kusubu la kasoli, ngatata. Nene baza mkama katona mbo kome oo chali mulamu. Nange ne baza na mkama katona nti akumi. Ne mchana, nache njaga lopuga mwanchi gambe. Nae mami le katesa nange. Neema ni mami, kasoge ngende kuletele chobono. Kwebale mchala. Owanchi mugambe nti waliwo omugenyi agenda. Owanchi mugambe nti waliwo omugenyi agenda okujja wano ewaka wakatandika obeera wano naffe. Oba si kimugamba. Mwena mwena abatuddeyo, kimugambe oba si kimugamba. Naye omanyi nga kimugambe. Mami gape na amazo. Wewe ali mchala, mchala. Kino badde njagala okugamba nti. Waliwo omugenyi agenda okujja wano atandika obeera wano naffe. Nga tujja musanyukira. Naye nkusaba omuwa emirembe. Nja kukola nga we kisoboka omuwa emirembe. Hello, who is there? Is anyone there? Naye nga mpulira amaloboozi. Naye nga mpulira amaloboozi eddoboozi lino. Naate ndowooza agenda kujja ne mukwano gye. Alabika yeye, ka ngende nsooke nkebere. Mwami, mugenyi ki oyo? Yenna ayambadde obugoye bukoma eno. Alabika si yeye. Is Mr. Calvin there? Naye owaani mukyala, yeye. Kale ka ngende mugulire nawe weerabireko. Oh my God. Wow. Oh, honey, nice to see you. You mean this is the house you're telling me about? Yes. Wow, it's looking so beautiful. Wow, just look at this. Era de nyao. Era de. Choka mba chosola kula wa baga zange. Chosola ya zitu ayo murumu yange. Rumu chicho yo gerako. Rume yange. Mwami, rumu chono cho yo gerako. Tawezi na cheba gambi. Kale kambi na yuji kwa nyumba yona yona yange naye nze tonsanyukidde nsanyukidde mukyala at least onziziza kati hani njagala kunywa ku chai wamata bannange ndabye enkoko nyinja omuluja njagala kulya ku nkoko mwami kiki ekyo gwe nyabo mwami okkiriza otya omuntu okutuula ku mubiri What did you just do to me? What did you just do to me? Onvumye? Otenise na kumbumina mu nyumba yange. Ne mukyala wansubiza nti omugenyi wange wajja wano ogenda mmuwa ebirembe. Nakusuubiza naye maama. Kulira kino kinsusseeko. Mukyala, y'ono omugenyi gwe nagambye, y'ono omukyala wange ow'e Kampala. Naye abasajja muli bazibu. Ye maama, nagamba ki? Tusanyusa omulaba. Ati mukyala nga yako mumwanyi zange nkomawo. Weraba mwami. Bye honey. Bye. Weebidde embeera zaffe ez'omukibuga the hug. Gwe nyabo, tokimanyi mbe n'entebe ya mwami wange. Yabanda ng'onjagaza ati what do you want from me? What do you want from me? Hey, onvumye? Otenise n'okumumina mu nyumba yange. Kale, gwe nyabo, kye nkusaba, njagala ogende mu ruumu yange, oyambale gomesi nganza wenyambadde, tufumbe babiri. Kati gwe nyabo, kye nkusaba, kyawe ogende mu ruumu yange, oyambale gomesi nga yenyambadde, gwe zeyambalira, owulidde zeyambalira osiwukire.
sana omukyala oli otya je ndi bulungi good morning mwami bulijjo amanya oluzungu banoonya abeesimba okuba kyemani ngaolye noosirise kati mukyala ngenda ndi ngendako naye ngenda kukomawo welaba mwami welaba mukyala mukwano ninagenda ngendako ngenda kukomawo naye ndi mukyala nina kyembadde nerabidde onagenda kusiikira ku ginatwana enkoko zo zibiika enkoko zo zibiika akanyebeeza nga tezikwatako kugambye ono musiikire ku gi naye omuntu alabye kale bayi mukyala welaba mwami welaba mukyala bayi hani ndoozi okiwulidde eti yange ndyagala kaakati nno nnyabo nga we waŋŋanya okutuula kwena entebe ŋŋenda gijjawo nkulage obuvulire omuntu yajjiddwa.